Kubitanede yo yona Nile kwanga hukana Yama yewanyo wikwanga ya Feo peto Nore si zona Tue sinyo Tue sinyo It is the final channel, Be in the Know. Ngabuli joto kuwa updates senja ulo. Ona kuoruwa lero, nakuzo mwezi wa satu mulu mwuchi tekeza lero. Nakuoru semba yo, mwezi ogwo kusatu, tutambula mpola mpola. Ye, tugenda wa mwista, banda fabasida amu dozo. Nakuoru nchere batandike chisibo. Atenge chisibo, chitegeza kusonyiwa na kusaba mikisa. So mwena mwena basida mawali kuda final channel. Mbatumideko, irane mbagaliza chisibo, echironji. Okutandika no na kuorencha. Ndoza, chinaba chitandisi. Anyway, amaga tulina, unaku olwalero Chief Justice Owiny Dollo, avuddeyo na abeeranga agenda, mubutuufu ne yeetonda olw'ebigambo bye yayogera mu lunaku luli, lwe yali ajjukira omukulu, Jacob Oulanyah. Omanyi okuva okufa kwa Jacob Oulanyah, bigambo bingi byajja byogerwa ebisosola mawanga, okuva mu region yennyini Acholi region, ng'ekifo baayagala bagamba kyabwe, bali bakiwangula emyaka etaano, bakibaddize maleke ekisanja kyabwe. Mwalaba, bannayuganda abagenda e Seattle ne beekalakaasa nga bagamba omukulu ono temwandimulese kujjanjabwa olw'ensonga bano be balina obuyinza be bategekere eggwanga Uganda. Uganda nga bannansi bakyakaaba nti obujjanjabi tebumala lwaki ate abakungu ba gavumenti we balwala. Ate babaddusa mu ggwanga. Bandi badde mu ggwanga kuba bagamba bannansi nti eby'obujjanjabi birungi ne babeeramu nabo ne bajjanjabwa. So kwali kwekalakaasa okwo era nga yali side ya people power kuba balimu ready era nga ba people power. Wabula ye Chief Justice yabalaba yagamba bano baganda abawedde emirimu. Yagamba people power abambala obukofiira obwo baganda abawedde emirimu NUP kibiina ky'abaganda era n'agamba ndi munnaayo mu abeekalakaasa. Kumulundi guli efinikirida wa mwe yali omulwadde yagenera mu presidential jet nono nga yogeza amanyi agaddala buli omuna agamba Chief Justice ngola oyolesezo obuchayi ku baganda paka Kabaka wawe era na ne wavaye ebifananyi byatambula kyovola abo ebintu ebimu ebituukawo mu nsi munnaye ebintu ebituukangawo mu nsi mu mulembe guno gwa digito tobyevuma kubanga emabega kawo waliwo ekifananyi ebifananyi byalinga bisatu ebyali bivuddeyo nga Kabaka atuuse e Germany yagenda mu KLM era nga waliwo abakungu abafukamidde ebifaananyi ne bijja nti omutanda atuuse e Germany era agenze kujjanjabwa. Kati nno tetwamanya nti ebifaananyi bino biri bya mugaso omulundi ogumu. Kati nno wano Chief Justice yayogerera abaana ne bajjayo obufaananyi buno ne bagamba sebo tolimba tuvuge mpola. Tuvuge mpola togenda kutuvuga supidi bwotyo kubanga ebifaananyi byaliwo ebyali byolekera ddala nti omutanda yagendera mu nnyonyi ya KLM nga yanirizibwa e Germany teyagenda mu presidential jet. So Chief Justice webito ne kibanga kyamulya era ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'avaayo n'ayogera n'atangaza ku ntambula za Ssaabasajja Kabaka ku mulundi ogulo yali omulwadde. So Chief Justice yavuddeyo olunaku olwajjo ne yeetondera mu lupapula lwa Daily Monitor. Abantu ne bagamba okwetonda okwo tetujja kukkiriza wayogera bwogezi sokola akatambi nga oyogera wana tuvaayo ne tutegeezebwa nti agenda kutwala ebbaluwa mu butongole yeetondera omutanda abenga amwetondera era olunaku olwaleero ekitole kibadde nga Chief Justice Owiny Dollo agenze ku Bulange n'asisinkana Katikkiro n'abeera nga yeetonda mu butongole ndowooza Abaganda omutima ne gukkale bagamba okay. Kati nno kanono kabadde kabonero kalungi eri abakulembeze bonna kitegeeza nti nno n'abakulembeze bantu era bakola ensobi wabula ekibafuula abakulembeze kwekola ebyenjawulo nti omuntu wa bulijjo wakola ensobi ng'eyo ne kimulya ajja kutambula botambuza agambe aha kasitanze nayogedde wabula Chief Justice alaze omutima ogw'omukulembeze era omutima omugumu nti bw'oba okoze ensobi it is as simple as acknowledging it then you ask for forgiveness about it then we move on. Abakulembeze balina endowooza gye balowooza nti bo tebakola nsobi naye n'abakulembeze mukola ensobi era ndowooza Chief Justice ekikolwa kyakoze ogende wa Katikkiro ekikolwa kirungi nnyo ekiraga abakulembeze bonna nti mukola ensobi era
kiba kyamakulu nnyo omukulembeze w'akola ensobi olw'okuba ali muntu n'abeera nga naye yeetonda. Awo abantu tebajja kubeerako na buzibu bwonna kuba ffenna munaye tuli bantu tukola ensobi. Wabula olunaku olwaleero ate era ekirala ekisanyusiza, politics ono bannaye, politics ono omusajja eyajja n'agamba I'll take back Uganda, let's take back Uganda. Musajja oyo yeesimbawo kolumu, neerabira erinnya, yeesimbawo kolumu kuba pulezidenti naye kennyini n'ateerwa. Olalo otunu yeesimbawoko kuba pulezidenti n'ateeronda era ng'ekijjukirwako olumu olalo otunu yali yeekalakaasa wokotuwaaka agigezezaako ne babunaaza amazzi awo ku Radio 1 Kaboozi 2 yenna n'avaawo nga bapapo. Naye olunaku olwaleera mu dizayini ze ez'ebitengi tumulabyeko nga bulijjo sebaali eyo mu kava aze ne Chief Justice, ekitegeeza omusajja gy'ali yasirika alina by'akolera eggwanga mpola. Olalo otunu naye alabiseeko era ne Ssaabasumba Kazimba Mugalu w'abapolesitanti naye abaddeyo. Kankuwa akatambi kano akalaga biki ebibaddeyo nga Chief Justice Owiny Dollo asisinkana Katikkiro wa Buganda okutwalayo okwetonda kwe mu butongole era ndowooza ekikolwa ekirungi ennyo ekiraga nti munnaaye ng'omukulembeze naawe osobola okukola ensobi wabula bw'ogikkiriza kiba kirungi nnyo kuba ffenna Abaganda twali twatya nga tugamba bannaaye Chief Justice wayolesezza obukyayi buno we buti ku Baganda olwo Omuganda w'anaamusisinkana muwali kuba ye custodian of the law judiciary yagikulira kitegeeza ffenna kooti ze tugendamu za Chief Justice ono. Kati ffe ng'Abaganda tubadde mu kutya newe aba akoze ekikolwa kino ne yeemenya bulungi n'akkiriza ensobi ezi kitegeeza tusobola okubeera mu kkono essuubi ku bintu bino ebeera bitambudde mu kkooti. Akatambi kaakano. Thank you for bringing the different visitors from the different corners. We want to base our prayer to you, his disciples, to be one. And the Lord prayed for his disciples to remain one, united. We thank you, God our Father, for this moment. We thank you for taking care of the Chief Justice and his entourage who are in our midst. We thank you for the particular. Webitu ebibadde ekitegeeza nti nno munnaaye okwetonda si musango, okwetonda kuliwa bitono, gunsinze aliwa bitono. So Chief Justice ndowooza kati abaana Abaganda abadde bagaye tugenda kukubuula, tugenda kuteekako nawe, tukole engobote, tukuziikira embwa biki. Ebyo byonna ndowooza kati munnaaye Baganda bannaffe biweddewo. Katusuubire takikoze mutima omulungi era nga bw'akikoze kuba ssebo abantu ba gavumenti awo boogera ebintu. Waliwo omusajja Mayanja ayogera ebintu, ye Mayanja naye baaba ayogera ebintu n'obunya nti ono ye Mayanja oba ye Mayanja. Tetutege. Sajja awoogera ebintu naye Chief Justice era alaze nti ddala ye Chief Justice mu butuufu. Era mbeera ani atayinza kusonyiwa Chief Justice? Ekikolwa kyakoze asaana okusonyiibwa, ekikolwa kino kisaana okukoppebwa abakulembeze abalala nabo bakiteeke mu nkola. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda kiki muvuga supidi. Amawulire gabatuusibwako Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate business mu ggwanga Uganda era nga basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku Mastow Opportunity Back Building level 2 w'obosanga bannaffe bano. Ennamba z'essimu oziraba zikube ekkobe ng'osobola okuyambibwa. Balina asset financing gwe wenna alina account mu banka
osobola okugenda mu banka yo n'ofunayo ebeera nga looni ne bakusasulira ettaka lyo lwenotandika okubeera ng'osasulira ettaka eryo ng'oyita mu banka mpola mpola paka w'onoomalayo ekyebayita asset financing. Gendayo enkola eyo nayo weeri, sente enzibu nnyo okusonda okuweza. Buli lw'osonda ettaka lyeyongera ebbeeyi, naye wano oba atandise osasulako oba okoze asset financing otambulira ku bbeeyi ebaddeko ekiseera ekyo. So ekikolo ekyo kirungi nnyo, mugendeyo mwomukonekiti kywala kodi ogiraba etunuzaamu omanye ebisingawo. Jolink restaurant and bakireka gwe naina pate aina bafide muyimbi wagala tegeka shoyo oli promoter kifo kinene nnyo kina gardens kifo kyoke kina gardens awe kireka ku main kwenyini kitegezo soteka wedding meetings bafide usogera no mulira okononywa oko ku sodo munene namaza manene boto no beranga dalambotufu owone bogu muli ekibuga. Genda ku Jolink restaurant and bakireka enamba yabwe yesimu nayo ogirabako osobola bako onako. Biva organic bajjanjabisa ddagala lya butonde Dr. Senjobe gyali. Genda ewa Dr. Senjobe akujjanjabe endwadde zo zonna ezikuluma ng'akozesa ddagala lya butonde. Basangibwa ku Access Building, ground floor, so tukawo ku Access Building, obeera otuuse ku Biva Organic. Oluguudo oluliko engalabi, round about eriko engalabi ezo ennene, just opposite Hotel Sajovaro, ojja okubeera ng'osanga ekizimbe ekyo kya Access Building, ojja kugendayo bw'otyo obe ng'osobola okufuna obuyambi gwe nayagala okujjanjaba ekirwadde kyonna ekikuluma. Nabagamba waliwo endwadde ezimu nga zigenda na ddagala lya butonde, endwadde ng'olusu, endwadde ng'alusa, endwadde ng'asima, ezo zomunnaayi omuzungu zirabika zamulema, ne Dr. Senjobe sinasezi ye abikolako ebyo ng'akozesa ddagala lya butonde. So enamba y'essimu ogiraba bakubireko obe ng'osobola okubeera nga ojjanjabwa. Oli ku final channel B in the know, pozinga ne kano sijja kale kayo omwana muwala kapakati ayagala kusuringa promoter yamuyise ate ne bakuba emmotoka ye ng'ate yabadde ataddewo ensobi kankuba akatambika na kapakati kapakati bannaki era kati yennyini abantu balonda amannya kapakati ayina ennyambala. Abazo okumuyamba bonna batunulidde ennyambala ne bagamba ayi maama labasenta tirabasenta akwata musenta. Anyway, it is the final channel B in the know. I'm Zanero and I sign out. Ogenda Jesus came abantu zemba fako gwo mubuza bannange ntuse kusholiwa gwo mubuza bannange nga twompita tuse kushombo mayi katika pachobokola katsoko gende ngenda kuita kayata abantu ali mubagamba mbuyaganye bannayo yambulamu era bana bagashira bali kubuga munye bade bade no waguru bwanyi takulima muzisi nenda bana tebaina chebakoze Bantabaye nache bakoze. Oli afunya abayaye be bana. Ngapo gwawe gwa spreading gossip. Kati nze njagala chimuga yoyo ajo wano nze ntumye. Yo. One, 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 one,